Wetutukidde mu kifo kino ng'abatuuze beeyiye mu kibangirizi kya ofiisi ya chairman w'ebusiiko okwefunira ku mpeereza ey'obwereere. Omubadde okusiba enviiri, okwokya ebyuma n'okuddaabiriza ebyuma, okukanika ebyuma ebikozesa amasannyalaze, okubajja n'okuddaabiriza ebibajje, okutunga engoye n'okuziddaabiriza n'ebirala bingi byonna ku bwereere awatali kusasula nnusu. Obwedda bakola ku batuuze eno nga bwe basanyusibwa abayizi nga balaga obukodyo bwabwe mu kuyimba n'okuzannya katemba. Weetegereza abaana Omwoleso guno gwetabiddwako abakulembeze b'ekitundu okuviira ddala ku LC2 w'ekitundu, bakkansala n'enkiiko zaabwe abaddukanya emirimu n'okukulembera abatuuze mu kitundu kino. Okuttiza abaana bemmeme nga baagaba era ng'ejjanga. Twebaza omutima ogwo, twebaza ebyenjigiriza olwaleero bye tulaba mu kalisula mwempya, tewalina ate bwe muzze n'okwolesa ne mwolesa. Omwana gye bali mu kubakolako ke kabonero akakulaga nti ng'amaliriza okusoma tagenda kunyonya mulimu. Oboolyawo mutwaze nti mutwagala nnyo era mutufaako, tuwadde twawagira ate nga musaze mukole ki? Mutuddize mu mbeera eno ekigenda okwongera okulaakulanya bannayuganda n'eggwanga lyonna. Tukira wano ku lunaku olwakyo empisa ngeze mweyisaamu nnungi nnyo. Era ngasaba era ngakubiriza omwaka ogujja kino kye batulaze era ngasuubiza tugenda kubongera abaana. Tufunye ku bayizi ba Bulemeezi SS Vvumba ne batutendera obukodyo n'obumanyirivu bwe bongeddeko nga bayita mu mwoleso guno. Enteekateeka eno yatandise jjo era etuyambyeko ffe ng'abayizi okuwongera ku experience yaffe mu kukola bye tukola. Era abantu balese ebintu bingi wano okugeza enzigi. Abatula nti basanze mumbeera nnungi, basibadde beetegese ate nabo basanze okwagala ganabe situzaamu amanyi era tubafaako nga mulabani okukoze bafene nti bakifunye era tubeebaza okuba nga basobodde okutukiriza okuyisaawo ebintu ebintu byaffe bye tusiba. Exhibition eno n'abatuuze abakoleddwako basimi abayizi n'essomero lya Bulemeezi SS Vvumba olw'okuteekangamu enteekateeka z'okubaddiza ng'ekitundu mu mbeera esinga okuba ey'obwetoowaze. Abaana balina customer care era nga batuwonyeza bingi okugula ebiviiri, ogenda mu saluuni. Kuba nazze enviiri zonna tufananika yanyonja mpulira bulungi abaana be Bulemeezi. Ekyemerezi batuleetedde okuyamba ebiyo kubanga basiira ebyo bituruka mu bintu byaffe nga tetuyagala bibeere biyonji bingi. Principal w'essomero lya Bulemeezi SS Vvumba asimye abatuuze abajjumbidde okwetaba mu mwoleso guno n'asaba abazadde okutwalayo abayizi kubanga balina omuyizi kyeyeetaagira ddala. Abaana bayiga tetuzenga tweyamba mu bazadde nti omwana ava ku Bulemeezi ng'alina satifikeeti bbiri, kyekiro kyennyini kye mulabako olunaku lw'olwaleero. Omwana agenda okufuluma ku Bulemeezi nga satifikeeti ya secular education emulimu nkwawa, ate teekako ne satifikeeti eya vocational akuliddemu enteekateeka eno dayirekita w'essomero lya Bulemeezi SS Vvumba Semaruru Jita atubulidde lwaki bataddemu enteekateeka eno na ngeri ki gye kigenda okuyamba mu essomero abayizi n'abatuuze okutwaliza awamu. Ne tulaba nga tuddiza abantu b'ebisiika nga tubatungira engoye empya ng'engoye zaffe naye abantu tubapima bupimi, tubasiba enviiri nviiri zaffe naye ng'abantu tubawampe, abantu abo tubabadde ebibajje n'okuddaabiriza ebibajje byabwe, abantu abo tubakoledde ebikuba mu byuma welding ng'ate tuddaabiriza n'ebimu ku byabwe ebisanze obuzibu. Kati ebyo byonna abantu tubaddaabiririza amasannyalaze, buli muntu yenna abadde n'ekintu ky'amasannyalaze ekyafa oba abadde alina amasannyalaze gaagala omukolera tugakoze ng'abayizi abasomye ebyo be babikoze ng'akabonero
akokuteekateeka bikujjuko byaffe ebyokutikkira ate n'okuddiza ekitundu kyaffe ekya Busiika. Era twebaza Bannabusiika kuba batujjumbidde bulungi, babadde naffe. Essomero lya Bulemeezi SS Vvumba liri mu nteekateeka za kutikkira bayizi abamaliriza amasomo g'ebyemikono mulundi ogw'okutaano n'okubawa amabaluwa agabakakasa obukugu buno. Ibrahim Ssebunya, Delta TV ya Masukurumu.